Tulina project za mirundi esatu. Abantu batusukkako obungi, ne tudda ne tubagamba nti tulina options zaali bbiri: okubaddiza ssente tulinde phase eddako, oba tunoonye ekitundu ekirala. Bakama bange ne bagamba nti togeza n'otuddiza ssente eno, abazirinze bangi, wonna wonaatuteeka ffe weetuli. Twasooka kufuna Mitala Mariya, mumanyiiwo awo, otambuza bigere okuva ku kolansi, naye ng'akabeeyi kali waggulu. Ne tubaga nti abaagala okushiftinga musobola okushiftinga ne mudda eri. Mu nnaku zaalinga 4, Mitala Mariya ng'aweddewo, ne tusigaza abantu baffe baali 13 nga bafise. Mukama wange ssentebe n'omuwandiisi ne batufunira Mwami Lubegaawo we muyisaawo, n'atufunirawo yiika 2 ne tuzituuzaamu abantu baffe. Ne mpulira essanyu nga lizze, ne mmanya nti abantu ffenna kati tufunye ettaka lyaffe.